Kale nate era nga okyekumidde wano ku Projan Media TV, nkugamba mwana wa maama, muganda wange, ekyo okola kyamaanyi nnyo okuba nga okyatuukumiddeko wano ku Projan Media TV. Essaawa zino eno agaakagwawo gagamba nti ennyumba y'e Sseguku eya Eddy Kenzo etundibwa. Ennyumba y'e Sseguku eya Eddy Kenzo etundibwa, bagitunda ennyumba y'e Sseguku, ennyumba y'e Sseguku etundibwa eya Eddy Kenzo. Kale gwe abadde tannaba kulikinga, osobola okulikinga n'okommentinga n'okommentinga, ate era n'obeera nga osubscribinga gwe abadde tannaba kusubscribinga, okoonaawo ewali akantu akamyufu ne tukwanaganya embeera bulungi nnyo, ate ne tubatwala mpola mpola. Amannya bampita Andelanda MC. Essaawa zino mbeere nga ate nkutuusaako eggulire mu bujjuvu bwalyo erya Eddy Kenzo n'ennyumba ye ey'e Sseguku etundibwa. Tuwuliddeko ku saga ebaddewo emabegako awo eya mwana muwala Rema Namakula. Kati nno ennyumba eri mu bizibu, ennyumba etundibwa bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Essaawa zino eno Eddy Kenzo ali matankane nga bw'okiwulira. Ennyumba y'e Sseguku ebalirwamu miliyoni 500, 500 millions. Eddy Kenzo gwe njagalako yawangula BET Award, era essaawa zino ennyumba etundibwa naye eri ku bigger percentage nga bw'okiwulira. Eddy Kenzo oluvannyuma lw'okuba nga bamusuddewo Rema Namakula, musajja wattu takyategeerekeka embeera ye, kwegamba eri awo mu matenkane. Yavuddeyo Eddy Kenzo n'agamba, "Bannange, ennyumba y'e Sseguku etundibwa, ate owaaye ngibeeremu naani? Sina gwe nyinza gibeeramu naye. Gwe mbadde nsobola okuba nga mbeeramu naye maama yandeseewo, ate nina ekirala ekyokukola, tewali kirala kyakukola. Ennyumba ngitunda." Ennyumba eno ebalirwamu miliyoni 500, 500 millions nga bw'okiwulira. Kwegamba percentage yaayo ekyali nnene nnyo nga bw'okiwulira. According to our sources, eno ennyumba erabika okuba nga etuula ku hectares, etuula ku hectares nga 2, kubanga ennyumba eriko gardens, ennyumba eriko buli kimu bambi. Kwegamba Eddy Kenzo bambi embeera temweyagaza. Essaawa zino Rema Namakula kati yavudde e Sseguku, abeera wa Hamza Ssebunya e Namugongo, babeera bonna. Ate era mukazi wattu Rema Namakula alina ennyumba e Munyonyo, as well as alina n'ennyumba e Namugongo. Kwegamba ye ali mu byabugagga, ate ono ennyumba musajja wattu agitunda. Eddy Kenzo bambi ali confused nga bw'okiwulira. Ennyumba eri mu miliyoni 5 nga bw'okiwulira eza Uganda. Nnyumba nnene nnyo nga bw'okiwulira, nnyumba eriko gardens, ennyumba enyirira okufaako obufi, ennyumba etundibwa miliyoni 5. Kale bale kubanga okyekumiddwa wano eno ku Projan Media TV, amawulire gakyajja mu bungi nnyo. Abatanaba kulikinga, osobola okulikinga n'okommentinga nosharinga nosharinga n'okusharinga. Abadde tanaba kusubscribinga, nosubscribinga. Webale nnyo.